Uganda Lifestyle YouTube channel kwetu wangalira. Tuina ko mikwano jafe abali ebulaya. Bo uli na kuzina babona abona. Jordan Abu Dhabi ne walala. Mbadde nsabanga gwe Sadat Muchibi era aganaga California yembe. Gambo ebirungamye abana bano okubazaamu omutima. Abaana abo kyemba gamba okulumwa kwammwe zezimu ensonga lwaki navuddeyo ne nesimbawo. Ekyo kireeterwa ki? Ekyo kireetera nti ensi yaffe evaamu abaana bamaze okusoma obulungi abandi weereza wane gwanga gwanga ne lifunamu baluyimbibwa bulimbibwa mu bwongo ne baloza nti bana agenda ebweru bajafuna emiki kubanga tewali ki mirimu wano nange nandisanze ngenzeyo ne lwakuba nayambibwa ne ngenda mu ki mu music banaye bana mwe nange ninga mwe era kyovola banavuddeyo tulwanirise embeera eyo bwetyo kubanga ekireetera ekyo kubanga bo baagenda tetulina kyakkola abaliyo gyekoleki nekyo tulina olwanenya ate n'abalala balekeraawo tucreating opportunities kubanga tewali mirimu ekireetera abaana okugenda tewali ki mirimu kati tulwanise ku kyokkole ku kyokubeeyi okukyokuteekawo wano emiki kubanga omuntu ogenda otya ebweru n'otandika okukola ate ogwa house boy n'obeera made ngaate olinyenyonyo ogenze bweru kola bukozi awo jangu okukola wano eno obukozi mu maka ga wano e Kampala kubanga bye bimu tekigasa genda kola bukozi eri kati kyengezaako gamba nti kati nyingire mu paramenti tugambe bali abantu nti nno ngeba in fact abavubuka beetaaga ministry namba nga tebagigasseeko babakolere budgeti baba planningire ngeba planningira ebyobulimi kuba kati abantu kati we baalimanga bazimbyewo kitegeera bazimbyewo tebakyalinayo balimira kati mu investing emirimu gino egy'emikono kola kando kuyimba bikonde sports okitegeera so babananga bali eyo mugume naye mbasabira muyiye ennyo nga emusobola bannaye mudde eyo temujjafunayo kalungi wabula nga mbasasirira tuli wamu wabula buli asobola yenawo nawo olikola kakerepu owanike buli woowanika oba oli part of the struggle naffe eno oyongera okutulaga nti ekintu kyakola ki n'abali mu system bekikwatako kyongera obbalaga kye balina okukola ki okukola kubanga balina obusobozi obuggalawo zino kampuni ezisiba zeeranga buli lunaku at least nze njagala wabeerewo kampuni etya yetwala abantu mu Kampala waliwo kampuni emu naye osanga bu kampuni nga 20 bonna butwala abantu babatwalawa okusinziira bwe tuli embeera y'obudde kyatumazaako tujja kweyongeza mu part 2 Uganda Lifestyle yaman saba okubiriza abantu okulaba Uganda Lifestyle bafani bange mwena mwena njagala mulaba Uganda Lifestyle Khalifa aganaga tukazinawe tukali kudinga bu mubazinawe beri kudinga yaman Uganda Lifestyle bigabane safe dem kame Khalifa aganaga na comeback sire.